mata amazzi gabuze wano kati lunaku lw'okubiri kuva jjo nga amazzi gabuze kutuusa n'esawa zino kulidde kati batugamba nti gajja kumala ennaku nga satu nga tetukola ki tetugafuna. Omuganya mwamba ogwavaako amataba e Kasese ssabbiiti ewedde ate abantu kati gwe basigazza gwokka okukimako amazzi. Wabula ekyennyamiza amazzi g'omugga guno gaddugala eby'ekitalo olw'ettaka n'omusenyu byakulukutiramu mu biseera by'amataba. Amazzi agatapa okubula payipe okwonooneka kimaze ennaku nga nnya, so tetumanyi, tebanatunnyonnyola oba kinaamala obudde bwenkanawa. Abagoba ba bodaboda bali ku mugano nga gwanswa kuba ekidomolo bakitunda wakati wa siringi 10 na 12 mu bukyafu bwago nga bwe gafaanana. Ekitongole ky'amazzi kitegeezezza nti ebbula ly'amazzi mu kitundu kino livudde ku bantu ababba payipo z'ekitongole kino mu biseera by'amataba. Kati bano oba basikulaku bwe babadde bayitawo ne bagirawo ne bamanya nti nkitugudde mu kino ne basala ne batwala ne batunda ate n'egibagitunza nabo bakutte leero ku makya. Newankubadde bangi amazzi ge bakozesa waka bagakima ku mugga guno ate abalamu banaabira, ekireesewo okutya nti ate wandibalukawo endwadde eziva ku bujama. Ekitongole kya Red Cross wamu n'abantu abalala abalumirwa abantu mu kitundu kino baliko amazzi amayonjo ge batandise okugaba wadde nga gakyali matono nnyo bw'ogeraageranya n'obwetaavu.